nyonyoke kubanga weziri njagala kukusokeza mu kibuga Mariupol chansi ya Ukraine World Report chine kibuga ja kujukira mwalo gwatwalibwa abasajja abarasha olwaliro bwe butuukidde bali balemereddwa okukiwamba ekibuga kino okyonna bamaleyo olw'ensonga nti abasajja abaali abakuuma ekibuga kino abaali bewaddeyo okulwana mpaka kwasembayo kitundu kyali mu gibayita Asovosto Steel Plant kikampuni wa kampuni ekola ebyuma mabati n'emitayimbwa n'emisumaali n'ebifaananabw ebityo baba balwaddaki ne babatwalaganya naye olwaleero abasajja abavunaanyizibwa ku nsonga za Russia nga kakati be bali mu kitundu kino kya Mariupol Asovosto Steel Plant olwaleero bakutte emirambo ejasigalira mu kitundu ekyo ejasigalira mu factory eyo ne bajiwa government ya Ukraine egende egizike era n'okutuuka olwaleero njagala kukubuulira nti DNA zikolebwa okola nti abasirikale bano abaali abaafa side eyo baali ba luganda lwani kati bagezaako kukola kubanga abantu baabwe bambi basigala beeraliikiridde abasajja abaaliyo baali basuka mu 2005 ne bagenda nga batwalibwa mpola mpola bwe beewaayo okutuusa lwe baggweerayo ddala kyokka emirambo gyo ne gisigalayo nga tewali ayinza gijjayo olw'ensonga nti gyali gisigadde gikukuliddwa ewakusifu oba ewekusifu mu mbeera efaanana bweti wakati olwaleero olw'okuba nti Russia yatwala ekibuga ekyo olw'okuba nti yatwala ekitundu ekyo n'ekitundu kino ekya Azovosto n'ekitwaliramu aba Azov Unity abaafa wakati mu kulwanagana okwali awo be bali mu kuweebwayo baddizibwe bannaabwe kyokka waliwo obweraliikirivu newankubadde okuteeseganya kwagenda maaso neera kwagaana nkubuulira bulijjo nti Red Cross n'ekitongole ekya UN be baakuliramu enteekateeka eno naye ekituufu n'olwaleero tewaliwo mazima gaali gavuddeyo okulaga nti baateesa bwe banaatwala abasajja bano abamu kubo baali balwadde ne bano abaawanika nga balamu banaddawa kubanga mu ggwanga lya Russia abafaanana bwe bati baali mu kubateeseza bwe kiba ekiteeso tekinnayita nga paaliyamenti eyagala abalwanyi bano aba Azov Unity giyite Azov Brigade baagala okubalangirira mu lubu lwabo bakyetwala abatujju abawedde emirimu kakati ekyo bwe kinaaba kiwedde wadde nga gino emirambo gyo giweereddwayo bali bayinza obutaweebwayo naye abakulu oba abakungu abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo bakangaziza ne batiisatiisa nga bagamba eggwanga erya Russia likole kyonna ekisoboka bano babayise ng'abasibe kyokka baddira abasibe be bamu abo babazeeye waabwe balyoke babawe ababavunaanyizibwako nti naye singa Russia kanagitanda neekwata bano abasibe nga n'okuwanika baawanika buwanisi ate ne babakwata ne babasiba oba ne babatta kubanga ye nteekateeka nti abamu ku bo abaavaayo balina okuttibwa ate n'okusibwa emyaka gyabwe gyonna egisigadde mu bulamu nti awo nno enaaba eruggulidde gye luggalirwa luba luggi kale nno embeera bw'etyo bw'eri naye waakiri kyenjagadde okutegeeza nti gy'emirambo givuddeyo gw'obadde okimanyi nti givuddeyo egisinga obungi nga miramu si miramu nti gisi naye olw'okuba nti enteekateeka y'abazungu eyina bingi by'eba erindiridde paka nti n'olutalo bwe luba lwakubalukawo waliwo ebifo mw'oyinza okwekweka sayidi eyo nga n'omulambo osobola oguteeka mu friji eyo ne gubeera eyo ne gulaaza kakubako ne kalaala kubanga enteekateeka weeri newankubadde baalinga bagamba nti amasannyalaze gaavaako naye ssebo emirambo mingi egirabiddwako nga gigyali wamu teginaba yadde okuvunda kale no enteekateeka ye y'abazungu eyo nti ne bwe baba beeteekerateekera ebiseera ebyakazigiziki ne bwe baba beeteekerateekera embeera ennungi era balekawo gandi kino bwe kiri babwe kiri tulikola bwe tuti kati eggwanga lya Ukraine wakati mu kuzimba ebibuga byalwo ebikubiddwa ennyo baateekateekawo embeera eno nti esobola okujja kubanga bwe bukya siwe buziba olutalo lusobola okubalukawo saawa yonna kakati gwe weebuuze nti werubalubalusewo mu nju yo omusota ne gujja kale musota ninamu omuggo ogukuba omusota bano beeteekerateekera lutalo naye kale katutambulira awo ogwo mulungi ampuliriza ensonga twongere okuzitegeera naye njagala kukugamba nti n'olwaleero obulumbaganyi obukyakolebwa eggwanga erya Russia mu bitundu eri eby'obuvanjuba mwana wattu bisusa obw'omulamuzi.
chokane wangu badenga gweba kubana kugami ntisi alia ugo inzo kugandi ukuba na agenda haa na yevi buga nobu buga mchitundu eche Donbas rashe wefunzi za chokabwe wefunzi akabuga akabuga akamu ngate bajikuba bajikuba kakati entumbi ebala gade mubwa wanga gomunya mpuliriza rashe ine ina ekiruyi kyaye ekigiri ku moyo olunaku lweggulo Russia yavuddeyo nekangaza andi ngeraba ebyokulwanyisa byeyongera okulangirirwa ne wankubadde nga tebinnatuuka mu ddwaniro naye byeyongedde olunaku lweggulo eggwanga lyadde lya Bungereza nirivayo nirijuliza ega nti bannange naffe tuwongedde okulokoka tulabye omusana kakati tugenda kuwaayo ebyokulwanyisa baziyita mizairo zikube okuva mu nsi ya Ukraine maira atanu nga zeyongerayo zisobole okugoba omulabe Russia nevayo neganeba nange mutu wagazaki atamanyi busungu bwa muduga bwa mutikantamu kikike mwagala okulaba mu nsonga eno kubanga ennaku ntono nnyo America yabadde erangiridde nti egenda kuwaayo ebyokulwanyisa ebifaanana bwe bityo byonga bagenda nti bagenda kuwaayo ebikuba wakiri mayiro ngana mu ttaano okuva kubanga kyebeewala nzize nkikugamba nti beewala okwesanga mu mbeera nti gwe America gwe Bungereza gwe memba wa NATO owaddeyo ebyokulwanyisa eri eggwanga lya Ukraine bwe likuba likomawa era bwe likomayo gye likomye yonna lyeri balikubye mu ntaputa y'ebigambo bino tetuwesange nga tugandi Russia yakubibwa aba NATO ate ng'ekyo si kye twatandikirako ku ntandikwa y'olutalo luno nga twali twagala eggwanga lya Ukraine lyeyambe yambe eryokka newankubadde ffe tuli wadde ebyokulwanyisa Amerika nika nti haa tuja kusara kumanyi gebi okuruanyi sebio. Ne wangu badenga bija kuwa bisoboro kuba. Nebi menyawe biyara shaku. Anga nkuburi ya gomunya mpuliriza. Weekend uyo nane buhuli langa tunyu miaka sandali kanakali ya Doni Basi. Lohenski, Nedonenski, bitu ndwebio. Hebiri mbuvanjuba. Echo okuruanyi sa chechiba dechire sobu zibu. Nga Ukraine bwegendo okukuba. Tebituka. Bwekasu ukirida basajja unakulwe gulo ya de President Zelensky onu. Ya yoyogede nangani banange, ne wankubadde tuwezi zibye, ne wankubadde mazima omwoyo gwagala. Na yeo mobili gwafemu nafumu vyo kuruanyiso. Inzo kubira umumtima gwagala gukore chidu. Nanga mumalirivu. Na inga biyoko zesa teulina tebisobola. Tosobola kuganti bija kumazako kwecho choya garokora. Kakati nangani basajja bwebakuba amasasi kumi. Obebi kompora kumi. Faba Ukraine tusobola kuzaye chikompora chimu. Kakati ratio neva 1-10. Nti kyekisoboka ekitegeeza nti embeera eno yonna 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 gye tuyiseemu kati wiiki bbiri newankubadde nga abasajja mu myoyo b'amaanyi aba Ukraine naye ekituufu kiri nti balina bingi ebibabulako nga byebyokulwanyisa era yakiyogedde olunaku lwa jjo n'enkya ya leero akizeemu naga nti ebibuga byaffe byonna bifuuse muyonga lw'amaanyi g'abasajja bano kyokka ayogera awera nti kaabe lubaale kaabe Katonda Nebwe banaba babitututeko wadde tugenda kuwanika president yayogera Zelensky yabaddeko ne mudwanirera olunaku lweggulu ne weekend yawe yabere yalabiseko ku front line nalambula ku basajja be abazzeemu engeri y'amaanyi naye nagandi kaba bitwala olwaleero anti etakatiristu kakatikiro yatera okwogera nti banaali twala banaali sobola tugenda distrol jo wano litwale marabba era bwe tunaaba tukomyewo mu nsonga zaffe tujja kutandikira awo wendi ah mwajja mutya wanu ndi anti kakati ya ulaba ndi twajja ne tukube mondu ndi ate kakati vao mu mateka kakati ne Ukraine wetu ulile bigambo bya kati kona ngandi ate bana ali twala fete tuli bete futefu ya dokuwa ya kakopo kamubwe kati akatampe kwa ketaka titugenda kuwaya ya deka poloti katanu kuchikumi mbubage bakatwali mbwe bye tuba tuteseza aku likati tuinza kubaba gayavu wetu tiyo titujia kuchikora chokane bwe bana atugoboru walero encha bwe bunacha tujja kulwana mpaka kumujasa asemba yo tweddize takali afegwe kale obaba ina amanyi tetuganyi naye nga tweyambise byokulwanyisa ebitono tono byetuyinawo era tukyaba twalaganya kale no mumbere eyo musajja mumalirivu nga Katogo anti katokota bwe kasirira oyo Zelensky oli yali omuzanyi wa katemba kakati ebyo byonna ekibituusa mumbere eyo
byebyokulwanyisa binaalabika tebirabike abasajja abazungu bongera okubyogerako nti babireeta kyokka babireeta tebinnatuuka naye lwo olutalo lugenda mu maaso Russia enyigiriza bwenyigiriza bwe baginyigiriza bweddayo naye yakaladde neganti singa ebyokulwanyisa ebyo ddala kituufu byongera ne bijja Russia egenda kubalagirako bwerere abazungu abo boolaba ab'omukago gwa NATO bagenda kulabirako bwerere bajja kumanya ekitambuza embaata ng'ewekeera bajja kukimanya kakati nakati bajja kuwalirizibwa wano babadde bakuba basaasira naye bajja kukuba Ukrain kale ndowooza okusinziira ku batapusi b'ensonga lwakuba nti naye tayagala kukyogera Russia ono naye nga yakyogerako nti oyo yenna n'ayambako eggwanga lya Ukrain n'amala agandi ayimiridde wamu nayo musimanya ali wabyakulwanyisa tujja kumukuba tumubuze ne kuba erimuze waabwe ebyo yabyogera naye kati ennaku zino ayogera abalaamiriza takyogedde ng'akyatula nti tujja kubakuba naye nga bw'ogenda okulaba engeri gy'asongozaamu omumwa nga ayogera alinga ayagala okutegeeza nti nammwe bw'aba waddeyo ebyokulwanyisa tujja kubakubiramu wamu n'ono gwe mubiwadde yakyogerako naye kati ennaku zino ayogera akiibiriza kubanga baatunuulidde okukuba nabo beetefuteefu nakugamba wano ogwo munonya mpuliriza nti okumanya abasajja bano beetefuteefu era basula bakanudde amaaso omukago gwa NATO gwamaladde okujjayo abasirikale mitwalo na mitwalo ne bagenda nga babasuuliza mu mawanga agaliraanya awo agabammembazi bagenda nti kati singa lubalukawo awo we tutandikira kakati Russia ne bw'owulira ayogera nga Urusi ayogera bwamire omukka atyatya muku naye nga waakiri bw'ayogera nga atunuuliza ono abanga agamba bali nti nammwe tujja baba tuliramu kale nno temwongera biwa kakati olwo lwongereza ku lukulu kubanga foreign minister w'ensonga z'amawanga amalala Sergei Lavrov ayina ekiruyi kimuduguda kimuluma olunaku lw'eggulu yabadde ayagala kuubako olubulu ebigi wano w'otagenda kuyita jjukira ensene ya Bulgaria y'emu ku nsi ezaggibwako omukka nga Russia ezimaamulako omukka baafunanga omukka ng'amawanga ga Bulaaya ago bwe nakutegeeza omukka ogwa gaasi n'amafuta kakati Poland ne Bulgaria bano bo baalugwamu dda ensi ya Russia olwokuba nti ye yali ebawa omukka gas ate n'ebawa n'amafuta kyajanguyira okujjako emmandusi okujjako switch etwala amafuta ne gas mu nsi eyo kati nabo Bulgaria nayo neesirika nega nti kale katulinde lulibo olwo mpologoma nkadde etegera kuluzaawo n'erinda abanajja okunywa babadde terulibusa nga yuno Lavrov ajja azunga mbu ayagala kuyita Bulgaria ayite North Macedonia ayite Montenegro agende akibirizagwe Serbia n'abantu odayiri mbali sigaze omukagwo ate n'ekirala tetugenda kukukkiriza kuyita wanu kubanga wanu waffe sebo ulira ya mawanga wegakola omusajja solo kugana nti togenda kuyita mu banga lye bino Lavrov byamutuseko naye olwalera akedde kukuba mimiro nakolima bwali musajja mukuru nakolima ebikolimo kati nibikwata abasajja bano ba Bulgaria ne North Macedonia ne munabwa nakandi muyinza mutu okutujja kedde mberi yaffe mulabye nti mususewe muyina okukoma ne mutujja kedde mberi yaffe lyagala okutabagana ne banywanyi baffe kubanga kali ebwati agenza akolima nenga tayina kya kukola okuleka nga waliwe embeera eterezeddwa n'abaako bwenkubuulire sebo tewali atayina kye yeetaaga ku munne yamugjako omukka Bulgaria bano bonna yabanyiiza bano nno bonna bammemba ba NATO ate jjukira agamu ku mawanga gano era NATO gye yateeka abajaasi nga balinze okulaba singa banaaba Russia eyina kyekozeewo nti oba erumbye ku bammembazi baba ngange kakati ne bwakola atya tasobola kugenda olwo lutalo luba lulala lwabataddewo okulaba nti lweyongedde ku luno kakali musajja watu yasigadde akuba mimiro yongerezaako kiri ne bakkaanya nti kale katulinde mujja kulaba ekinaatufaamu naye ng'ekinaabafaako tebannaba kukyogera era tebannakiraga kyokka ggwe omulunya mpuliriza leka tuyitireko katono mu nsi ey'ebungereza kubanga nagikubuuliddeko ku makya omusajja Boris Johnson ye prime minister w'ensi eno ey'ebungereza nakubuulidde nti yawonedde wampi ewaalemekera okubuuka olw'ensonga nti n'olwaleero we twogerera ebigambo bino
ne wankuba daka lulu yakawuse buva ne yabamu n'abantu mu nseyo naddala bakwatibwa kensonga ab'ebyobufuzi mu parliament ye Bungereza siba mativu gwe badoki manyi nti aba conservative party olwalero batandise okulowoozaako ku nteekateeka y'okukyusa etteeka kubanga waliwo etteeka nti prime minister bw'amala asimattuka akalulu n'akawuuta mu mbeera eyalabiseeko ku bwa Boris Johnson nti musobola okuba nti mwandizeemu okuteekateeka y'akalala naye constitution ya conservative party musajja mukulu Boris Johnson mwafugira ekibiina eky'obufuzi eky'ebyobufuzi ekikulembera ensi ey'Bungereza kigamba nti tewali teeka era